Banji abakole emirimu mu bisera bire bya campaigns etwalimu mujukira ti campaigns omulundi guno ze campaign esinza okuleeta abaserebu era nga baserebu bakoze omulimu nene nnyo nga shuwa nti batekawo embeera olwaki olw'ensonga nti abadde avuganya president w'eggwanga yali muyimbi kati kitegeeza otalo Museveni eno okulwana n'abayimbi baserebu wa bloggers n'abasigadde era campaigns zino zayawula music industry eno zagireka nga teri wamu lwaki njogera bino abantu nga Mayinja bakrosinga Big Eye Katani kusasira Bebekulu n'abasigadde abo bakwata NRM Camp Yellow ate n'abasigadde n'abasigadde n'okusaidia People Power buli agenda mu NRM kunonyeza President Museveni akalu yalina kye yali asuubira abantu bali baagala motoka nga baking Michael bazifuna wala bali baagala okusoma bakalifa wala baagala baagala emirimu batiyamale buli omu yafuna ekikye abantu bali bagoba ssente Ronald Mayinja yomu kubali baagala obwa minister mu kusooka alagala ku joininga politics era singa teyagenda mu NRM singa mubaka mugomba east kubanga ensi yali mwero kaminze era bali bomusubira tagenda vuganya but unfortunately na crossinga nagenda mu NRM era mu NRM yafuna ebintu bingi omanyi n'okutandika kire kibiina kibaita peace for all for peace peace for all for peace bamale bamwe ssente n'emmotoka n'ebisigadde byakozesa he expected more ndi wewona amala campaign zino ainzo kuwa kuchafuna ekisinga kao era bitugere da avudio na sa president Museveni namuga amukuru njagala ompe ekifo mu ministry yo njagala mbere minister okusinza kusonga Mayinja zawadde president Museveni amugambye nti ze nsolo okufuuka minister nja kuyambako kugapinga bridge wakati wo n'abavuuka olw'ensonga nti ze ndi muyimbi ate abavuuka abayimbi bakkiriza nnyo bavubuka kati yagamba nti ojawukane ziri wano Museveni kubanga alemeddwa okusika bavubuka okubazaamu NRM naddala abasubscribinga ku NUP oba People Power omukulu ono bani Mayinja Ronald agamba nti he has the capacity to make sure he can bridge the gap between the youth and the president Museveni ayagala basembeze babenga basobola okubanga ekintu bakikwasaganyiza wamu basobola okubanga bamuyimirira mukale nno aona ne Mayinja ekibuzo kiri nti mweno guni tatuso okusinikinga mpola aya bana asobola okubanga bamuwamu ekifo tali used and dumped nga bw'okozesa toilet paper n'ogisuula wali kale kakirungi minister cabinet egenda fuluma naye nje nali mpuliddeko siraba bwe bagenda muteeka oba kati bagenda muteekawa yabaki sirowooza nti banamuteekamu kubanga I don't think bana kibamwagaza ekiri aba kisinga kubisigadde kale nno bebe bigenda maaso inside zeyo katubidde tulabe naye nga kati alanza okuyaayana ayagala ba minister jukira ono mizi kukaliyo yafa kye kisoka kya byonna olebe byakola kiriza gaana tashana kyanza kudamu kugamba nsi musically abaana abasinga bagenda mu NRM site Khalifa, King Michael, Big Eye, Kusasira, no mchala yani, unaleka ninyo. Full figure. Silo zaniwa chena chivalizo kudamu gamensi musicali. Kati baina kuno na mifonga wala baliwa wa president advisor. Ono bana mnyiga wa kubaka ti public. Yeah. Ateba unye nyo kubati bali tulimidi wako video. Neke bana abata unagulida. Nzewa sumamu.